March 21st, 1963. Gwakusatu abiri muri munkaga mwesatu. Officially closed. Ekomera lukatulazi lyaggalwa. Soon to credit facility. Bagamba olw'okubanga nti bayite bakyalina bifo. They transferred off the island. Abasibe bonna bagibwa ku kizinga. Only that's not what happened. Naye mazima ekyo kyennyini si kyekyatuukawo. Not at all. Yadde n'akamu. Alukatulazi mu Gwokusatu nga 2013 nga budde kiro lyali komera nenga liri kazinga era nga teri yali atolosheyo likodi zaalyo nenga baligala mu 13 buli musibe najjibwayo nga kibetagisa sente nyingi okulikuumirawo igeye nakyeno waliwo basirikale babiri abajja kutawa nga tekuli yadde omoko kiki ready your weapon. amagamba abeereredde ku mmundu ye. Happening. 2 guards. Always meet the transfer. Ogobadde. Maybe they forgot. Kono wabaddewo bagadisi babiri. This is Alcatraz. Abadde balina okukola transfer. No one forgets. Muba beerabidde kodi na Alcatraz tembera mu kwerabira. Komerera lisinga okuba strict mu nkola zaalyo zonna. Bano bagenda maaso n'okulambula tutandika butandisi. Nengo libwe tusambi yayo mani with other voice nga bulijjo. Bayorekera monda. Komera ddene kukamada. Akadiri ali kazinga akalabika nga akatono. Sebo kalengerera wala. Is anyone here? Waliwo omuntu yenna wano. Follow me. Goberera. Bane njagala olabe. Abasibe abali balina okugibwa wano bintu byabwe ebisinga byali byasigaddeyo mu ssero zaabwe nga kirabika nti olugenda lwabwe kyokka nga tekulabikako n'omu terwabadde nga tulansifa entufu bweteekeddwa okubeera wabula bano bawulira ebikoona mu kwetoloola mu bisenge by'enjawulo ebyekkomera wali wateekeddwa osigalawo abakuumi babiri nga bamaze okukola tulansifa kyokka nabo tebaabasangawo. 302 men disappeared that night. Baali abasibe bisatu From again. mu babiri abaabula ekiro ekyo Until now. tebaddangamu kulabika paka olwaleero oli yagamba munne nti gwe kubira ogambe nti bonna tubabazeera tubonna tubalabi naye nga bisatu babiri baabula baba bisatu babiri twaddamu Alcatraz olwaleero bukyaliggalwa ng'abantu bajja okulirambula kyafuuka kya bulambuzi lyaggalwa abantu bajja ne bakuba ebifaananyi abamu ne basaba baggalirweko mu zisheero kale mu nkuyanja bakwata kuba okujja okulambula kwaliko kawalajja n'akato wabula kawulira ekikuba eruuyi mu bisenge abalambuzi gye baali batannaba kutuuka era nga tewateekeddwa kubeera muntu yenna bisenge bimu byali byaggalwa nga tewakkirizibwa muntu yenna kuddayo weetegereze wabula gye kaggula kalina kyekalaba ekyakakubetisa ne kakuba omulanga abalambuzi n'ababalambuza ne bajja misinde Hey buddy, wekyali can't sleep in here. teekirizibwa eno omuntu yenna kwebakayo 2 minutes to get the hell out of here. tukwadde dakiika bbiri oveeyo waliwo yali awumuddeko wano akaana gwe keekanga odi n'avaayo mpolampola alabeka yajjiddekumu n'abalambuzi n'oba yazanywedde n'asiriikirira As I was saying, nga bwe mbadde mbategeeza 21st, 1963, Alcatraz officially closed. babagamba nti nga 21 Ogwokusatu mu 63 Alcatraz yaggalwa kyokka ono bw'avaayo gy'abadde yeebase naye bw'atunula bw'ati yalabika nga atidde nnyo ng'alinga alina kyatategeera bulungi neeyongerako ekigirikooti kulambula kwolekera kuggwa liri kazinga kale abantu balinnya maato okujja okulambula wano era balinnya maato okwata ekkuba okuddayo n'atunuulira eruuyi ngobeera olengera bulungi ekiboga
bantu bangi wano waliwo ekimeri ekibatwala Ticket, sir? tiketi zo sa tiketi ng'alina tiketi alinamu n'akasente obula yali alina n'ekisomolezo Next time on the rock. gamba katusubire ofunye akaseera akalungi ng'oli ku rock kuba gamba kano akazinga kwe bazimba lino ekkomera katulazi kamayinja kanjaziyazi kale kwe gamba baga nti kiri awo kiyinja bamuga ofunye akaseera akalungi ku rock nga wana abafirimu gye bayita the rock kabaka Sean Connery so ekkomera lino olusibo olwasoosoddira kaakati mwalimu ebifaananyi by'abasibe abaliko mu kkomera eryo baba asembayo okubeeramu bwe lyaggalwa mu 63 wabula ono erabamu ekifaananyi eky'omuntu amufaanana ngono baali bamuleeta wano mu 58 baaligala mu 63 kwe kuzzaayo mu Alcatraz Minister House mu 1960 ku macanga babala foreign mukeera kwala buliri ne musenya ne mukola ki buli omu n'otuula ku buliri bwo kale bayita loolokolo nga mwena muvaayo nga mudda mu maaso olwo babala foreign bakakasa nti namba ewera ne bagamba mutambule. Not so fast, 2024. Bagato yangu wagenda gwe 2024 wano toba nalinnya oba namba ono ye 2024 buto yangu wagenda nayimiriramu Shake it down. akayumba ke mukaze yekengerwa alabika abenjaza pekesen wabula mukambwe okamala nena alagidde okwaza alabika tamwagalirako ddala. It's clean, Mr. Tiller. Kalikiri ni Mr. Tira wale kubata Mr. Tira wano Mr. Tira naga malake yaliza bana abayaje bakweka wali wakafaananyi kemboko ye wano kumbe makafaananyi emabega wako jakweka songola. That's not mine. Kalikiri ni mayi asi ntishikange yavuma bali abalongosa kalikiri wali Take kiri him away. mutwale yo mukanyogoga Today's visiting day. lero lunaku lw'abagenyi Not for you. abambi gwe tojja kukyalirwa ng'olabye lero visitingidde kati ate yono wano yennyini yaliko malo katulazi mu 58 ne baligala mu 63 kati no Tira eyali wadde ne mukomereri ebiseera ebyo yamala n'afuna ekirabo ekya Medal of Valor FBI kyegaba ekisinga okuba ekyokuntikko. Tira ye musajja yamutulugunyanga mwalo katulazi naye ate emyaka mingi egiyiseewo kuba kati wano tuli mu lwaleero gayi nga akyenkanankana nga bwe yali yenkana bwe yali mukomera we baaligalira ne bwe bamutwalirayo. Ate Tira waafunira Medal of Valor nga mukadde muvundu wabula no bw'alaba mu katabo kali akwogera ku basibe abali mu kkomera eyo n'agamba nti Tira kandi okyewunyisa okuba nti yabadde omu ku babadde bazeeyo okulambula n'engeri gy'abeera ntakaddiye okutuusa olwaleero naye ng'awo nakabadde kanjulwa bwanjulwa ne balyoka bagamba nti Alcatraz olwo ne katandika mu butongole twaddako ebbali nga lwogo batwala entyagi baabano engera kuliko abagoba kuliko muwala ono alabika tasobola kukkiriza kumukwata ne baabafiirawo kati ate aliko agoba ennyo katono akwata emiisi onfiirako nayo kisirani kuliko n'akawala akagoba nako katuuse yali ayagala asooka asuuleyo ono naye ng'abeera aluzika kasobola omusanga kalina lonno sobo nako mperepe mbako omukono kamo naawe nabanga agubaka nyweza nnyo nebikutuka ate yali akutte safari na mayiti gwenyabo Madison kabadde kabijjukira Detective Madsen. Detective Madison You hear a word I've been saying? oliddeyo ekigambo kyenjogedde And I respect you too much to say. badde sikusubira kwogera bingi You've been flying solo for 3 months. obadde otambulira mu sona It's time to get you partnered up again. myezi 3 obanga ofulayinga solo wekabwamu tugenda kufunira patana kati mukabadde kakola bwa peke. Let's start with Rivers. Rivers osobola okukola naye A stint in Vice. You know, I don't think Rivers knows I'm a detective here. He Rivers. wants me to make him coffee. tamanyi nti ndi detective olaba ntuma mutabulire ne kofi 5 Ash. ate fact. 5 as Keel. kyoyalina Come on, we work with the obwangu Hardy Boys. bonna boyogera sibangu n'akatono We all took a loss that day. fenna twafiirwa You gotta stop blaming yourself. olina okulekeraawo okwenenya pata naawe bwe yafa I don't. seenenya I blame the guy that pushed him off the... nenya ekisajja ekyamusindika bwe yali alikale bwerebu Through the mug shots, we followed every lead. bano be bakafulwa baliwo kyokka n'ekisajja twakinoonya kyabona We got a homicide. You're up.
Detective Madison ne waliwo omuntu afudde bakwagala mpozi You're right. Those are great choices. oli mutuufu bongambye okukola nabo be bakabi I just... naye Yeah, I know. nkitegeera ne wotakyatola Give me the day and I'll pick someone. paamu olunaku nja kulondamu omu mubo nze nkusuubiza mukafulwako patana waako kale kabadde kakola kokka nga tekakyetaaga patana eno waliwo eyafudde kati polisi baba bajagalawo Detective Madison kyebava bakayita Who murders a guy who's already got one hip in the grave? Victim's Elijah Bailey Tiller. anatta omuntu abulako akaseera okufa koni gwe basse bamuyita Elijah Tiller oba Elijah Bitira Ibitira eyamuse yayasiza n'ekifaananyi kyokka tekyagudde kuva we kiwunzikibwa nga kiringa ekyayasiddwa bugenderevu Rebecca, the Vic. He was a Fed. Rebecca All right, let's get all we can before we get tossed. aba FBI bazze koni tujjawo kye tusobola nga tetunnagobwawo bano bapoliisi eriroko kati mbw FBI ezze You're done here. byama wano biwedde Excuse me? ogambye otya Victim was a federal agent. We're taking off. afudde abadde federal agent Says me. kati bino byaffe You are? kyani agambye tinze ngambye kozi gwani Hauser. bampita hawuza Now get up. fulema agenda I don't leave a crime scene unless my immediate superior nze siva orders. kulayimu sini okuleka nga mukama wange andagidde kati ate simu yako evuga kireka mukama wako akakubira kaga Lieutenant Liga Okay. Got it. Run along and play now. Thanks for being a dick about it. Jimmy, do me a favor? Nyamba. Run Emerson Hauser through the database. I want to know where he came from. nonyereza Emerson Hauser ng'osinzira mu database njagala kumanya avudde ku ttabi ki erya FBI muye Emerson Hauser FBI eyangu ye mangu ku mukadde eyafudde n'ekifaananyi ne kakibbawo eyasiza ekifaananyi kino asobola okuba nga yeyasse Elijah Tiller kale baba yakyasiza nga yaso kikwatako kusobola okuba nga kuliko ekinkumu kyekyengalo ekasikaningako ekinkumu jukira kiba unique buli muntu kyaba nakyo kiba kyefaanana kyokka eyo fingerprint waliwo nekyebayita voice print Jackson. terigwe ogifaananya nayo mulala budde kuba ne byabakoperera amaloboozi mbona bali bamuyita Silveni Jack Silveni bw'omunoonyereza ebimukwatako fayiro tosobola jakisesinga kwegenda mu advanced search Jack Silveni His name was E.B. Tiller. mbu omuntu eyamusiba bali bamuyita Ibitira Deputy Warden? deputy warden Ibitira yali deputy warden ani yali warden Diego Soto. Diego Soto waliwo akatabo akawandikibwa Diego Soto dokita ng'awandika ku komera Lukatulazi kati bw'oba oyagala okumanya ebikwata ku Tiller okufa kw'omusajja Tiller eyafudde mune eyamusinga ate yaliko omukomera ali by'abantu byaliwo dda 63 obibuuza Dr. Soto eyawandika akatabo ku komera Phillips are key. kwe kudda wano Scores a pipe dream without the double up. waliwo anoonya obutabo More partial to Pac-Man, but maybe that's because I like to eat. bukagala byandya Diego Soto, will you marry me? Diego Soto n'afumbirwa Diego Soto? yegwe Dr. Diego Soto Look, oli kagezo singa bw'ofaanana Criminal justice and Civil War history? manyi wawandika obutabo bwa criminal justice ne civil war history Way smarter than we all look. fena tuli bagezo singa bwe tufaanana Back in Madsen, I was hoping to borrow you for a case. nze Madison badde njagala kweyazikamu ku musango ogumu yeah? Obamanya. Warden James and his deputy Tiller. James is long dead, but omujemusi he's still alive. omudepute Tiller mujemusi yafadda And an inmate named Jack Sylvain. naye Tiller akyali mulamu bw'omanyi omuntu gwe bayita Jack Silveni That was one unlucky cat. The guy was a World War II vet. yali omu bannamukisa The rock for robbing a grocery store. yali veterani wa sematale owokubiri That's the unlucky part. The store sold stamps. baamukwata baggulosalo esitowa And feeding your family becomes a federal offense. mbu kati kijja kitomwe okusibwa ku misango gwa naggomera mbu sitowa gye yali abba yali etunda ate food stamps Next stop, The Rock. baamusiba paka mu rock oba mwadukatulazi Interest in Jack Sylvain. kikyoyagala ku Jack Silveni E.B. Tiller was killed last night. ebitira baamusa ekiro bwebadde ogamba nti akyali mulamu His print showed up at the scene. kubali mu kifaananyi obala nitusanga ekinkomo kya Silveni mu kifo Why not? mbu tekisoboka lwaki Yasekawo. Jack Sylvain died over 30 years ago. Jack Silveni yafa myaka kumpi nga 3 agayita tasobola kubanga ekinkomo kye ate kyekyabadde Tiller we yafiiridde Tiller yali deputy warden edda mu gyenkaaga eyo mwalo Katolazi Jack Silveni Okay, 2024, on your... kale 2024 situka mu solitary Let's go. bali bamutadde mu kanyagoga bamagamba yitawo tugenda kole fujjo kusanga ne songora mu seero
kyamutegesa mu kasoli kyali That's it. kyekyo kyennyini nakulwa visitation lwagitawo. What did you say to my wife? mukazi wange mwamutegeezezzaaki oba omukazi yali alina Would you look at that? I must have made a mistake. It's red getting sprung today. Not you. You should really eat something. baako koolya. Remember, this is Alcatraz. jjukire nalukatulaazi Things can always get worse. bintu bisobola ottabuka okusinga wobadde obirabira. osobola olaba nga oli bubi naye ate nomala noba bubi. twadda San Francisco olwaleero kati mutaka eyali mu Alcatraz mu gyenkaaga ng'atulugunyizibwa okukamala. I need to use the locker room. njagala kweyambisa lokalumu Enjoy the facilities as a guest. mpozi ng'ova kunaaba naye osooka kusasula $5 okweyambisa facilities ng'omugenyi. Hey, you got some change coming. gwe kyali mbadde nkyakuddiza balance yasikawo busisi bano bamuyita change. kombe yajja n'akasumulizo ng'alabika yeeyambisaako edda facilities za wano n'abaako ebintu byaleka mu looka bajja yagala kweyambisa lokalumu bw'ate yali wowo tu vet oba veterani wa sematalo owokubiri. Hey, brought you to change in the first towel. oyambise zino zitawero oba omaze onaaba mekale bemooto kagala kadduke kumbe kali ku mmekete bino neri ne kaweweera. Becky! Uncle Ray. ankole Sweetie. araswet Something? Jack on the rocks. kuweyo kati On the rock. ojaka daniel zinga otaddemu obubalaafu kayita Jack on the rocks. Goes back to Alcatraz. DB's Elijah Bailey Tiller. nzudde ebyalekatulazi dibbi ye Elijah Tiller. Somebody finally nailed EB. waliwo yamaze n'amutta Any insights? Ball breaker, this era guy. kyomanyi Of the worst variety. Worked the rock for about 10 years. Deputy warden when I was a guard. bwe nali gadi yali deputy wadoni He shut down. kuba nze nakolako eyo mwalekatulazi Dr. Soto. komera neriggalo. Uncle Ray. It's an dokita sodo sinkana ankole know me? anko You, I studied you. omanyi tiinze nakusoma Named a character after you in my comic. nakukozesanga kalakita mu katabo kange akakomiki ke nawandiika. My parents died. hani munange nomuyita anko kuba yankoza bazadde bange be baafa. Tommy Madsen? He and Ray were best friends. It's where they met. You write about him? Sure. Tommy Madison wamuwandiikako. What's your drink, son? Club soda would be great. kyakunywa ki kwani koko soda. My place. Jack Sylvain's transfer order to San Quentin, dated the day of the rock. Jack Sylvain bamukolako transfer order ne bamwolekeza mu San Quentin. And here's Jack's death certificate. ne certificate ye y'okufa yiino ekiraga nti Jack Sylvain yafa ebya ddala Wrapping thing. naye yafiira mu San Quentin oba St Quentin. Memory Komered down. serves. Tiller joined up with the feds. kadde bagambe yali deputy mu biseera ebyo wadeni yamala n'ayingira FBI. Case, is it, Becky? No, but No, but nothing. kati ebimukwatako giba misango gye FBI Yes. bunayeko nitogiyingiramu. This is about Alcatraz. You work. Damn it. We're bino bikwata kwa Alcatraz ate nga wakolayoko. For once in your life, just walk away. gamba nti lumu mubulamu tambula genda biveeko. kaagala okunonyereza ku buli kimu naye yakakoza mutayagala kanonyereze ku buli kimu kaagala okunonyereza kwa Alcatraz. kala ne bakadde bako bafa kato Folks, kyokka kaga jjajja waako yaliko omusibe mu Alcatraz. ensonga lwaki kaagala okumanya ebikwata ku kkomera eri. and they're always telling me what to do. naakanze munnange But smart doesn't always make you happy. kyeri kibi nga kulagira byakola. I just hear what they have to say, kati nze mpulira kye bandagira and then I do the opposite. ne nkolamu opposite. bw'owulira nga byebakulagira bikunyiiza tokaayana ng'owulirizanga buwuliriza. The expert. What do you think happened? golooza ki ekyatuukawo munnange simanyi The last time on the island, naye bwe nasemba I saw a room that was full of files and okubeera kwa Ireland all sorts of stuff I wasn't supposed to see. nagwa kasenga kali kajjudde files 33 first nembako time. ebintu byendaba bye nali siteekeddwa kulaba. I'll bring the coffee. ono bwe yawandika akatabo kakwata ku kkomera yagamba bwe ekkomera eryo mbuli alinamu obusenga obutalabibwanga bantu balala. confirmed Sylvain's transfer and death in 76. wakakasiza Sylvain bamuwa transfer 63 n'afa. Not a killer. okusanga ekinkumu kyawafiiridde omuntu tasobola kuba Sylvain. Why do you wait so long to kill Tiller? ye lwaki bw'aba yeyo aba ayagala okutta Tiller Ben. mukumwesasuza kuba Tiller nga tanayingira FBI yali deputy warden mu Alcatraz ate Jack Sylvain we bamusibirayo. bantu bangi bajja abalala ne balambula komera kyafuuka kya bulambuzi ate nga kisikiriza abantu bangi okukamala. ono yawandikako akatabo ku kkomera lino mu kufuna chance okuwandika akatabo ye bamuwa chance special okulirambula kumpi kulimalayo. Where are we now? tuli ludda wakati Barracks The guards lived here with their families. mwabakumi babeeranga wano na famire zaabwe. Imagine children living here. abaana nga bazanyira wano They took the boat to school every day. baana Way cooler than the bus. balinyanga lyato genda ku ssomero buli lunaku bwe kiba kulu okusinga mu bbaasi.
baana babagadi baberanga wano bagadi ne family zaabwe zino zaali barracks sebo kyamubba ne kimuleta mu kkuba eddala abalamuzi abalala gye batatuuka wakyo kyali kyabirambula zibulage bye kyalaba wabula tukano nga kuliko ekkofoli kimubuzo yina idea yonna mu ngeri yokumenya ekkofoli bweyo si issue nnene anti mulisizaako. Aren't you kind of young to be a detective? Yeah, I get that a lot. Toli muto kwegomba okubeera detective bwe kiba kiŋŋamba nnyo. Was raised by a cop. Naye omanyi He'd bring his cases home. ngeri gye nakuzibwa owa poliisi Post it where I thought he should look. yajjanga n'emisango gye gyonna egwaka Of a few cases. nagiyisangamu amaaso buli gumu bwera namuyambako n'okusolovingako egimu mitonotono. Anko wake yakakuza yali wa popi bakadde bako bafa kato. Kakati Dr. Shadow akalesembo ye awandiise obutabo bungi bwolaba oyo era akakwata ku komera lino mbu yawandikako ebintu bingi abantu bye batakkiriza. Transferred with the inmates. Holy crap, you gotta come see this. Oli kulapu soko gy'olabe bino. Wali fayiro z'otolabanga makana akasenge naye yakagwako obutanwa. Everything. Biki bino nti byonna baawulira ekikoona erudda nga bakamala bituukamu tala nevaako wano. SFPD, I'm armed. Ndi wa San Francisco Police Department nina ne Mondo mu SFPD. Gas obono yono tia bagamba alimu ebika ne wano tia tumutyo kamala wetushinga owunyiriza noyita mu katundu nga konna kawunya perfume. This is a mistake. Eno nsobi And she won't stop until she finds him. koni omukazi bw'aba ategedde ku bino tajja lekerawo paka ng'ategedde ebirala. Bagasi Good. You're awake. wazze engolo Detective Madsen. Detective Madison Welcome to Alcatraz. sanyusa okulaba kwa Alcatraz. Olaba Alcatraz teweerabira. Ne Dr. Naddengo tuli luddawa Alcatraz ono yasinga oddimanya alaba lifaanana bulala. They've done some redecorating. Kodi badikoleetingawo ebipya Soto, I'm Hauser. gwe Soddo nze Haweza Get your books. nasoma obutabo bwo. Did you gas us? Mwatukubye gaasi mmwe Strict protocols for intruders here. mwamenye protocol mwafuse ba intruders wano buli intruder tumukuba gaasi yenkola eriwo. You're quite resourceful, Detective Madsen. Lifting the photo from the crime scene was not only bold, but effective. I'll need that back. Bwe yadduka n'ekifaananyi Tell me why there's no record nga of tebakimuwadde. the FBI. Tukyagala lwaki bwe twakunoonyerezaako I'm sure. FBI tekumanyi. Also hold a particular Mukulu Hawuza for our government. tinze nkola ku misango egy'enjawulo abantu gye baziza girina kye gikose nnyo gavumenti si buli omu nti amanya. Bwe yawuza naye weefubya Hey. kyokka fayiro ye teriiyo. Underneath Alcatraz. Wayiriwo empuku wansi wa Alcatraz. But why would you do that? Ekyo lwaki mukikolayo? Oh, guy. That is a computer-generated simulation of what Jackson kyekifaananyi thinks. kya kompyuta Jack Sullivan bwe yandifaananye Does he run the Green Street surveillance? senga aba akyaliwo leero. Traffic cam Wabula twakutte ebifaananyi ku kamera we battidde gye bittira. is our victim. Kano gye bittira yali akulembedde wabaddewo yabadde amagoberera Sylvain, nga ye Jack Sullivan 85 years young. nga muto emyaka 35 kisoboka ekyo. So, bwe yadda muto gwamumanyi nnyo eyamawandikako mu butabo si yeye ti yeye. Alcatraz in 1963. What does that mean? He escaped? Yabula mu Alcatraz No one ever escaped him. mukaaga mu esatu mwe yatoloka oni teri atoloka Alcatraz ekyo kiri ku likodi. Scored home isn't possible. So the San Quentin transfer was bogus. Bino bye bagamba abo bamukola transfer mu San Quentin It still doesn't explain why he hasn't. byali kasasiro No, it doesn't. naye tebinnyonnyola lwaki takaddiye. Mu binnyonnyola lindako simu we yajjira bano ne beekuba obwama tebinnyonnyola lwaki takaddiye. Ali 35 years younger. Local PD found a uniform. Gee. At the crime scene. Abapoliisi ba Bukalo Alcatraz issue. basanze uniform awafiridde omuntu omulala If you let me come with you. mbonga Alcatraz erabika Because you gassed oba me. omusibe yava mu Alcatraz yakikoze sine uniform yawana Forget your lunchbox. mukanzije naawe Let's go, Doc. mbonga lwaki tukutwala nti mwankubye gasi mbabanja koni tewerabira lunchbox yo nanti jja tugende dokita bano balina okugenda okunoonyereza waliwo awafiridde omuntu omulala naye nga basanze uniform z'abasibe ba Alcatraz kale nga alabika eyakikoze ye naye yava mu Alcatraz Keep at it. tewenye Need a transfusion. Think a month in the hall. osaana mumpeko musaayi Just saying.
Took a lot of blood gamba bugambi from a guy who ain't sick. munzijjamu munjiza atali mulwadde. There was another doctor among us. Bulijjo simanyi nti wano waliwo dokita omulala For Dr. Silver. wano Jack Sullivan ng'ali mu kkomera mu nkaaga ng'ali mu infamale oba mu ddwaliro bamukulamu omusayi mungi ate si mulwadde. Do me a favor. Nyamba Jack. Keep your opinions, medical or otherwise. Ebirowoozo byo byesigalize ffe situbyetaaga nnyo. Sebo babajjangamu omusaayi ne bagutunda oba komera lukatulazi kwalinga kubonaabona. Jack n'apowa. So, how many did they take from you? Bakujjako gwekanawa. Obuuza ki? Vials of warm red blood. Vials ezaawo mu red blood batwala mmeka. Ng'okwabikwatirako wa. Place is nothing compared to downstairs. Wali kino ekifo tekirina kye kiri ate ku kye bakola wansi eri. I'm not talking about the hole. I'm talking about Taliyoko below the mu hole. kanyogoga ko nisogera mu kanyogoga. Waliwo ekisenge kiri wansi wa kanyogoga ate. Trust me, you're better off. Neesiganna wano oli bulungi. Who the hell are you? Ye gwani aŋŋamba. Same as you. Ninga ggwe. The number? Namba bunamba. 2002. Nze 2002. Well, Kale. 2002. Sebo 2002. I don't trust you. Nze sikwesiga. Ono ye I'm 2024. better off. Era nsingako nga sinyumiza naawe. You listen to me. Gwe mpuliriza. Something terrible's gonna happen here. Waliwo ekibi ekigenda okuddako wano oba okubeerawo. Jaaka yalabo. Wabula babajjangamu bayirozi z'omusaayi. Butitimbe. Bamugana naye ate ne bwe bakugjamu mmeka tonyiiga. Oba ekiddire. 224, that's Jack's number. 2024 yali namba ya Jaaka. Byakasajja akabadde kamuwa tawero. Is this the man who attacked you? Yona yakulumbaganye. Yeah, that's the son of Yo yennyini son of a Did you bitch. give him a locker key? Gwe omuwadde loka ki? He never asked. Teyakasabye. And is the video camera Yabadde allowed? n'ekisomorezo. You kidding me? Video kamera ekola. 1975. Osaaga ono tewali kikola kuva mu jansanvu. Lwabiriro yava ku bukulembeze. EQN. You got a plate number. It's the cabbie took. Takisi eyamututte wena naba puleti yaayo. Waliwo takisi eyamujja wano. Kano Jack Sullivan. Yunen. Bwekyewunyisa takaddiye nako. Okuva bwe yali afaanana edda. Bifulini. Turn around slow. Kyuka mpola ssebo. Do it now. Kikole kati. Ndaga emikono gyo. Baba muzibu. Kati bekavuga ebweru. Waliwo yali mu ofisi n'agawulira. Kulaba nga bofisi ababiri bafu. N'amanya alina okusibawo. Abyeko byakweka nga bukyali. Bane njagala wekkaani. Are you Barkley Flynn? Gwe Bakire Fulini. I'm here for you. Nonye gwe. Bakire n'anoonya waayita. Omanye kubanga olingizaako ebwera abapoliisi babiri bafu. Bakubuza gwe Bakire Fulini. Open the safe. Andi gulawo seefu. Waliwo seefu endala nti seefu. Si kizibu ekyo. Olabika oyagala kavu. N'ajangoyera. N'agipindowa. N'akabala. Ky'oyagala twala. Give me the bag. Pa akasawo. Bag. Akasawo. The soft black bag. Akaddugavu akali sofuti. Akasawo. Bakasofuti black bag. Bane yakajjayo. I'll take it. Twala katwale. Sikalinaako tabu. Mwalimu ekifungowa. Bane bakigula wakino bakigula banka. That's it. Kyekyo. That's where you came from. Kyekyo ky'oddukidde. N'obulamu bwo tosiriwala. Besaba katweka nnyina. Bakire Fulini naye n'amuttirawo. Gaaya agenda atta abantu wabula abatta mu ngeri ya kyeyononero. Oh my God. Katonda wattu. I got a pulse. Ono akyakuba entonnosi. Omulala ye afiiriddewo. Officer down. Fisha bali wansi. Down. We need backup. Twetaaga backup yambagirawo. Immediate backup oba backup immediate. Ne bawulira ggula eruuyi. Kumbe Gaaya afulumayo. Yo naye anaagenda. Kapana kimbi. Wabula atebenta. Kokano weyayo kugenda sewo. Abulisa kugoberera. Abantu ne beepenayo. Nakkirira wano. Kati bwakkirira amadala ne yeetolola n'aleega. Kabaka asobola omulengera ne kamusona. Ko ne kayita waggulu. Tekalaba we yawetera. Siraayo. I lost him. Yambuzeeko. His name is Barkley Flynn. Afudde ye Bakire Fulini. What's this guy's connection to Sylvain? Kakwate ki ku I Sullivan. assume there has to be one. Jack Sullivan. Me looking for motive. Bukalina okubeerawo. Even if Jack Sylvain didn't know Flynn, Jack Sullivan doesn't mean there weren't people that wanted him ne dead. bw'aba tamanyi Fulini. Wayinza okuba waliwo abali baagala Fulini afe. So Ky'ogamba you're implying oba ky'oteekawo. that Sylvain's being used by. Ku Sullivan waliwo abamutuma okukola bino.
I didn't think I was implying it. I thought. kiteekawo ng'ate nkyatudde singa mbadde kiteekawo sande kyatudde mu Jack Sullivan obikola waliwo abamulagirwa okutta abantu. Listen, Jack's wife remarried. I get this. Yali muka Jack. Just some guy. Yaddamu n'afumbirwa. Married Jack's brother. Teyamala gafumbirwa. Yafumbirwa ate muganda wa Jack. Jack could go looking for her. Jack. She's dead. Ayinza onoonya mukazi we. Still alive. Omukazi yafa. How's that? Naye muganda wa Jack asobola okubayo nga mulamu. Muganda Jack ayinza okwagala okuba nga agenda kutta muganda we mukuddamu. Was that him? I want to find Jack. I want to know what happened, and he's never going to tell. Tugende ngoyo tetumugambye. Tife twagala okufuna Jack. Twagala okumanya ekyatuukawo. All the way. Ate oyo tajja tubuulira. Oli nange olugendo lwonna. Hi, can I help you? Olyo tankuyambe. Jack, Nze Jack. I'm looking for Alan Sylvain. Noonya Alan Sylvain. I'm Alan Jr., I'm his son. Nze Alan Junior. Ndi mutabani wa Alan Sylvain. Our dads were friends. Kondi mune bakitaffe baali ba mikwano. Bali bawuliddeko nti yali muka Jack yafumbirwa naye omukazi yafa wabula yali muganda wa Jack yakyaliyo. Kale Jack ayinza okugamba okulumba liganda lye lwaki wawasa mukazi wange nga ndi mukomera. Wabula liganda lye libayo libalikadde. Kuba ye emyaka 35 nga tava mu kifo. Bali 35 years yanga. Kale yatunulira ebifaananyi bya muganda we nga yawasa mukazi we ne bazaala omwana lye linekulu lyasanzewo li Alan Junior. Najjukira mukazi we yamukyalira mu kkomera mu Gyenkaaga mwalo Katulazi visiting area. The roses, they grow, but Kali karasharasha the tulips are dying. nga kogera nga banankole kale akabuuza bwe giri eyo. Last month I come and luli najja say you are ill. ne baŋŋamba wali mulwadde. I'm good now. Anti kati nawonye. I'm worried. Nali neraliikiridde There is no one I can ask. nga tewali kwesobola kubuuza. I'm sorry about that. Bambi nga walaba. Your brother, Ellen, says hello. Muganda wo Alan yakutumidde. Looking out for you. Yakulabirira kati. Alabika no yali ayitawo mu kulabirira obulabirizi. I must, Kaasiriikirira. Ne kamugamba omanyi. ask you for something. Waliwo kye njagala okusaba. Yeah, anything. Kwani kyonna ky'oyagala ky'oba osaba. Tebyagaana. Kaana naagino kisaba. Nga kyakwawukana. Oh, please, you must let me go. Yagamba nedda. Ko nikwegayiridde poliisi ndeka ŋŋende. Please don't do this, Sonia. Bambi tonkola kino. Please don't do this. Yakayitanga Sonya. You must Abapoliisi tokola kino Sonya. give me a divorce. Anti sayininga ku lupapula ompe divorce. Kaali kaagala okufumbirwa Alan. Naye nga wakyaliwo olupapula mu bufumbo. Yagaana. Kole fujjaawo. Baba bakutekerawo mu solitary. Ate ne yali ali Katulazi yanjawulo mu makomera gonna. Abijjukidde atunuulidde kafaananyi. Jack Sullivan. That's my mom. Oyo maama wange. She died 4 years ago. Yafa myaka ena egyayita. You have her eyes. Omufaanana amaaso. Alan bwajja bwe yali akutte n'abi. Hello, Alan. Alo Alan. Alo. You look the same. Ofaanana nga bwe wali ofaanana. You got old. Gwe ate wakaddiwa. They told me you died. Baŋŋamba wafa. I threw dirt on your coffin. Banditaka ku Did she sanduuko. suffer? Yabonaabona. She got cancer. Omukazi ng'afa nti yalwala kansa. She suffered. Mu buli ngeri yabonaabona. Kansa tekubanga kufa sasi. What happened to you, Jack? Kye kyakutuukako Jack. What happened was Ekyatuukawo kyali my brother married my wife. ndugu wange yawasa ddemu wange. Eki And nothing that came after that. teri kirala kya Matter from the damn. luvannyuma lw'ekyo okutuusa olwaleero lweziza okwesasuza ate talina mukisa yadde akati. Ono nno gwayinanga patana amuwerekera Dr. Sodo yena alinga mugugu oba alinga muwumbo. He took my dad. Atutte dadde He wange said his name was Jack. agambye ye Jack. He said he wanted to find his wife. Otegedde gye balaga ng'ategeezezza mbu ayagala kufuna mukyala we. Kale asobola okuba agenze ku balalo gye baziika mukyala we Sonia Sullivan. It's okay. Kiri oke What you did. kyonna kye wakola In my heart, there's only love for you.
kuba mutima gwange mulimu kimu kwagala kwokka gy'oli kwe nina gy'oli. Turn around, Jack. Anti kyo kakaso kawolawola Jack. Kaka detective kagguse ka San Francisco PD naye baaba. I know you. Gwe kano nkumanyi. No, you don't. Ate omanyi apotadde nno nyala. Now give me your gun and I won't blow your brains out. Anti mpe mundu yo nemekuyiwa bwongo yang. Give me the gun, Jack. Mpe mundu nno Jack. You don't want to hurt anyone else. Oba toyagala kulumya muntu mulala. Bane Dr. Sodas I hurt people. ne Alan. I killed Tiller out of hate. Nze nnumya abantu. And the other guy, Flynn? Zitabo bokka bempalana. Why'd you kill him? Ate gayo yo mulala I Flynn. did what they told me. Lwaki wamutta nti ekyo nakola kye bandagira? What? Who told you? Bani abakulagira? Jack. Yatta Bekeri Flynn babakire Flynn. Jack. What? Who told you? Bani abakulagira? Where have you been? Yobadde wa? What happened to you, Jack? Kibe kyakutukako Jack? Obadde nga wa? Shoot me. Anti busaba. No. Ha nedda. Jack, put down Jack, the gun! teka wasabuzi kuba. Mama ne bamuwa. Oh, stop! Mulindeko hold your shots. Wabona bamukibeka bano batendeke. Sharp shooters bali. Jack. Bolira. What happened? Kye kyatuukawo. I'll take it from here. Bindekere okuva wano. You should have killed me. Kale senga onzise. Mwakola kyekyoka kye bamulagira. Nakati what who tell you to do? Kyekyo baani abakikulagira. One fingerprint is promised. That's what happened to Jack. He's in prison. Ekinkumu kye baakebera Spanking your identity and that's one life sentence. What about his brother? bamutadde mu kkomera. It won't be a problem. Bagenda musiba bulamu. He won't be a problem. Ate muganda we mutajja kuba kizibu. Tajja kuba kizibu. Bujaka bamuwadde I identity looked into this Flynn. ne bamuteeka mu kkomera. Noonyereza mu bakire Fulini. Jaka gwe No yatta. ties to Jack Sylvain or Alcatraz. Talinaako kakwate kwaluka tulazi Barclay Flynn. yadde ku Jaka. We need to worry about our next victim. Tofa ku bakire Fulini. Tulina okweraliikirira ku muntu agenda okuddako okufa. Ate nga Jaka mukwata ani anaafa omulala. Munnyonnyole. Jack Sylvain was just the beginning. Jaka Sylvain abadde ntandikwa butandikwa. Tanabitegeera. You knew this was going to happen. Mwamanya mbu kino kigenda kubeerawo. That's why you're here. You've been waiting for this. Yensonga lwaki muli wano mbadde mukirindirira. A very, very long time. Bw'okumala ebbanga ddene nnyo nnyo ddala. Kyebava bazimba ebisenge wansi walo katolaazi. Come with me. Jangu nange nkulage. Oba mujje mbalage. Kaabani oyo yatandise butandisi. Bino tebinnabako we byabadde. N'ebijjo biddirira temujja byagala. Okubaleeta ebbali babakakasi. Ebifaananyi by'abasibe. Enkuyanja. In the 63s, 256 prisoners on the right, 46 guards on the left. Be bano. March 21, 1963, Mukaaga mu esatu abiri mulimu ogwokusatu. she closed to Kkomera lyaggalwa. bust some decrepit facility. Mu butongole malala gaali gazimbiddwa mangi ewalala. All the prisoners were transferred. Nga kyamuwendo okuleeta wano abasibe. Abaaliwo bonna babawa transfer ne bagaadi baabwe. Only that's not what happened. Baabula ekyokuba transfer si kye kyennyini ekyatuukawo. Not at all. Mbuyadde n'akatono. Kwakireka tekuli n'omu yava ku kizinga ku olwo. Wabula oba baddawa kuba n'ebintu byabwe byasigalayo mu busenge bwabwe. Ate nga bakuwa transfer kasasiro yo asinga obungi kasasirowo obeera oyina okgenda naye. Radio the station. Tell them to send everyone. Biraba station. Obagambe tulabye buli omu. Kyokka bali tebalina gwe balaba. I don't know where these men went or what happened to them, but we need to do our job. You understand me? Tetumanyi gye balaze oba kiki abatuuseeko ne twetaaga okukola omulimu gwaffe. What's your name? Ontegeera ye gwani erinnya? Hauser. Hauser. Emerson Hauser. Emerson Hauser.
yonono kati yakaddiwa. Criminals this country has ever known are coming Abamenyi back b'amateeka abakyasinze okuba bitabbo mu ggwanga wano to our streets and bagenda not kukomawo be able to find them because nguudo zaffe they don't exist. tetujja kusobola bayiga bafuna kuba tebakyaliyo likodi ziraga baafadde. $2002 Thomas Madison. Grandfather wasn't a guard, he was an inmate. Jjajja wange teyali musirikale w'ekkomera, yali musibe. Jjajja waako yaliko mwalo katulazi naye yali musibe. Ye yabulira luli tu 02 font ekijja okujja wano tojja kyagala. Kati kajjukira bwe kagoba omuyaaye patana waako n'asirituka n'afa. Omuyaaye gwe kagoba ku street ate ye jjajja waako. Naye wabanga akyali muvubuka ng'adduka n'emisinde n'akaleka ekyatuka ku basibe bawano kinene nnyo. Tyono fala yatapatana wange kyokka muna jjajja waako yali musibe. Wamanya wali onjagala ku mulimu guno ebbanga lyonna ng'omanyi nti nja kuzuula ebya jjajja na buli kimu. You're too young, you're too impetuous. Vaako ekyo oli muto. If you want to stay and find them, you'll have to prove to me every day bw'oba oyagala okukola wano to be here. olina okunkakasanga buli lunaku nti ogwanidde okubeera How's wano. his head exploding right now? I want it. Njagala bibeeramu. Your transfer orders. Kapona za transfer zizino lindako. It'll be difficult for you. Bijja kuziba wali No one can know. tewali ateekeddwa kumanya tobinyumya Friends. yadde bakyali baabo They okulusegera found out it would be very, very kuba bwe bamanya tuba mu buzibu bunene ddala n'okwejjusa. I'm gonna need a partner. Anti nja kwetaaga patana. him. Aliwo oyo eriringa omuwumbo ogubulako okusosootola linze wabula liko mu bwongo nga nze nkola nga patana omubiri simanyi tebagusobola kasikye kodyo ye ajjukira lyagala nnyo okumanya ebikwata kwalo katulazi osanga liri wandiika akatabo akalala kwani bw'okola guno omulimu ndabika mu nkomekerero ndikutta kuba sikakasa butaba na lugambo ogwo teri bisa asanya jjukira tulina okunoonya bano enkaaga mu abasatu koni tulina okumanya nani yabatwala balina kusengulwa mu nkaaga mu esatu wabula tebaddamu kulabika naye ani yababuzaawo lwaki n'abakutte kuba okuddamu okulabika baze emyaka tegikyuse kando nga tuvuddeko ebyo twakwate kuba entudde ebbali nga waliwo etuse wakati mu kabira kando mukulu Emerson Hauser yakwata Jack Sullivan n'amuleeta ku bbali kuba gwe baasooka okukwata naye nga tayogera bamutuma ng'ayoya kufa kale yatta baawalana naye ate ayina gwe yatta bakire fulini ye tamanyi lwaki yamutta yalagirwa bulagirwa waliyo oguyumba ogukadde naye ng'oyina woggola ate ng'oyina enamba gy'oteekamu olugine lw'eggola munda soba nga kifaanana bukyafu nnyo ku ngulu naye ng'ate munda eyo ng'eringa alukatulazi kumpi naye ng'ate erabika erina security esinga neya alukatulazi. Welcome home, Jack. Gamba tusanyusa okuddamu okulaba eka Jack. Tukusanyukidde. You're not gonna give me a hard time, are you? Ndowooza togenda kumpa budde buzibu. Ko ye nedda. Jakete nampa omutwe nga tali sitede. Lwakuba yagamukuba ku mutwe. Ibitira was my friend. Yamuga nti Ibitira yali kyali wange. Bwe yali ajja okutta yasooka kutta Ibitira. Mukuba Ibitira yaliko deputy warden Mwalo Katulazi. Ate nono Hauser naye yaliko guard Mwalo Katulazi. Kale yagaba mu bwesero ye. Wabula yamugamba togenda beera bbanga ddene ng'oli wekka. Tugenda kukuleetera abalala.